Bili ya wili mwe sato. Gwe kubatu mila bili ya wili mgumu. Eyo, wagena mchalo wa marayi bangache. Wa marayi wa mwaka mlamba. Nga mwaka mlamba tebana kusamu, tebana kulongoza. Nga bayunga. Uwe agana. Uwanzi ze mwaka. Ok. Tukwaniriza kupalwa nextra. Amanya ze medi. Nga nile mnange wili ya mku kamera. Tuko miona te nembozi ya fekabia amaziga. Well, lero tuli chirinya bigo, kawanda, chechim. Nga jetuze kuchia ilako mganda wa fe. Yafuno obuzibu wagendo kutubu ulira. Okay, seba manya kogwana. Nse Dennis. Dennis anyo, ya kuogela nyo. Ndogele nyo. Nse Dennis Apollo. Dennis Apollo. Sebo. Tukula mbela jorimu. Ngeri jewa ndi badenga ata ambula mutu la banga tewe walula kwe waluzi. Boti bo wazari bwa oba. Nafuna accident. Nafuna accident. Eh. Wajifuna divisera 2021. November. Accident yenu ya kuisetia. Ila wajifunira wa. Ila kuchimoto ka pichi, gari. Pichi. Mm. Kawepe. Inafunira accident. Kawepe jiwa lioko lera. Nalisi vuga board. Yasti nali nina mkwano gwange gwe mvo twalako ebwayise kwanze nali musezi wa lanje na ngamba mutwale ke kawe ewa ebwayise kati ne mutwala kubali ali naja agena ngagala pichi yedde waka na mutwala kati nali nkoma okwe kufuna accident accident eno wajifunoja motoka yantome ni motoka Oya kutomera na kujanjaba na akomako wakomye oba yaduka yali motoka ki fuso fuso ya kutomera na duka nengenda ne banjije omukuba wa board ebantu alemula ebantu alemula go kati basi Asista wange ni wabili yu ni waga hatu mtuwali mchala wa muyunge vichi. Kati hati ya watu kwa mchala muyunzi nari mwili. Kati hati ni wanzi za mulago. Baku tumira, ni baku tuwali mulago. Mulago family ni kujayo. Ni waku wala mchala wa kuyunge. Kati wabantu wala kuyunge, muyunzi nari mwili. Omuyunzi n'alemererwa. Kwe kukoma wenu. Ne bakuzimulago. Banzizimulago. Amagumba gano gamenyeka gatya okuba nti baali bakututta omuyunzi ne gamulema. Gamenyeka emmotoka we yantomera. Gakutuka. Kati wadde emulago ne balyoka ndabanga gwe balongoosa. Ndabanga wuzi. Ne balyoka bagale ne basala ne balongoosa. Nera navayo gwa kuna. Ni bakuteka mu uzi egundi ebyuma kati ni bavayo gwa kono kati ni no kudayo nalini bavayo gwa kuna mwaka ki guno gute guno gutuli biri abi mu esatu gwa ko batumira biri abi mgumu eyo wagena mchalo marayi banga ki marayi mwaka mulamba nga mwaka mulamba tebana kusamu tebana kulongoza nga bayunga we byagana Uwanzi ze mulago. Au sente nezikendera, au sente nezigwao, mama naye nalwala. Au nako, nebigana bitu kati ez'okuddayo nali nino. Kati obudde buno, tugende mpola. Obudde buno amagulu gano gakuluma oba just gasanyala nti tegatambula kuba ndabye wekulula bwekuluzi. Ganuma, nera wemba newalula ganuma lwakubangu. Nemuko walola gakuluma. Ee. Kitegeeza okutambula ko tegasobola ya kuddala. Tegasobola. Kwa ngamba okuddayo mulabo. Banine emigo.
Nejaga sikisina sente ya. Nenga oba ofunye emigo osobola okugitambuza. Gworowooza. Nkale mu mutima. Nze oba asobola naye sikisina kigezaako. Kitegeeza weetaaga kufuna migo osobola okubanga atambula. Kati migo gyokka gye giganye. Migo anti olina okuddayo n'emulago mu ddeyo ne bakola ekisira ekice. Bakukolako ekisule. Oziina tulabe. Ziriwo. Ozitadde waggwe? Wa, muti. Jangu bituweereze tulabe. Izi katanda. Kutaro apolo. Gamenyekera ddala amagulu. Bannange. So baba sawa batugamba nti waliwo essuubi ery'okuddamu ottambula. Waliwo essuubi ery'okuddamu ottambula. Singa oba ofunye emiggo oba singa bazzemu ne bagalongooza. Kuba nze nsuubira nti emiggo gino gye gyandibadde gikuyambako ga okexercisinga. Wekiri. Emiggo gya ssente mmeka? Bangamba emiggo gya 15,000. 15,000. Gye gikyalemesezza okugamba nti oddemu okugezaako okutambula. Zeji kyagaanye okuddayo kola ekisire. Kale waliwo n'eddagala lye balina okumpa, lye baali balina okuddamu okumpa. Kati eddagala eryo wakomaddyo okumira eddagala lyeko okusinziira ku magulu gano? Wakoma mwezi guwedde. Mwezi guwedde. Eddagala lyali kostinga ki? Magulu. Ngamba lyali liri mu ssente nga mmeka? Kuba eryo baasooka baaligula 20,000. Ne likola bbanga ki? Just yamala oba weeks bbiri. Ne liggwamu. Liggwamu nga tolina ogula eddagala eddala. Kati awo ssente ne ziggwamu. Famire egamba ki ku nsonga eno? Famire anjogere ntya? Ekituufu abooluganda. Sente zaabagwako. Kale abaali banyamba tebakyalina. Abamu baddayo n'ewaka mu kyalo. Kati okola otya okulabirira ewaka kuba waneeno ndabye ng'olabika ndabawo omukyala. Olina n'abaana? Babiri. Baana babiri. Kati okola otya bakola batya oba okufuna ekyokulya naawe kennyini? Okufuna ekyokulya abafunye. Kale abandabye nnyaawe bweru. Kale ne kuno ku kyalo mbadde nduddeko. Kati yafuna n'aleetera ekyokulya. Kati wano woyiwaawo oba opangisa? Mpangisa ssebo. Wammeka? Njo ya 1,700. 1,700. 1,700 gino ogifuna n'ogisasulayo era ogijjawa? Ekituufu waneno najjawo mwezi gwa kumeka? Omwaka oguwedde najjawo omwezi gwali gwa kutaano. Ngolede wamaze omenyeka? Kati banfunirayo sente ntontono ezibampangisirizaako ennyumba. Kati bwe baafuna sente ne baafuna emyezi egyo. Emyezi ne gigwayo. Kati guno gyagwayo omwaka oguwedde bajja gwali gwa December nga tuyingira December November. Bwaba wajjawo gwa kutaano guba gugwamu gwa mwenda oba gwa kkumi. Kati emyezi ne giggwako. Kati landlord waffe ali awo atudde gwe mulabe omukyala. Atudde wano mu kabanda? Atudde wa? Oyo atudde mu kabanda. Landlord. Kati ne tubeera awo naye ne muliramu embeera yange weeri. Nimugaawo nawe mba afunyeyo akasente kuba abanyambye nja kuwa. Naye kati ekituufu atubanja. Tubanja ebbanga ddene. Emabega we yali agala tufuluma ne mugaalandira nti ekituufu n'onoofuluma sirina gye ndaga.
Okuja okuva okuja wano wali wavao. Wafu. Ewejo. Nachifu. So. Okay. Omulabi wafe alikupa one extra. Tukutegeeza. Nti abantu bano be tukuleetera tetubakuleetera kubala babulabi babba tunuulira oba bakwatibwako nnaku. Wabula tuba twagala obeeko kyokola nga ggwe omuntu mu mbeera y'obuyambi. Kuba waliwo abantu be tulaba nga yes, ekyokulya tewali, rent tewali, n'eddwaliro lyennyini oba oliawo singa abadde asobola okutambula yandibadde addamu n'akola emirimu gye n'alabirira famire ye nga bwe yali. So tusaba oyo yenna ng'olina ky'olina oba ky'osobola okumuyambako, mwami Apollo amukwasizeeko afune, tugambye wetaaga emiggo gya 15,000. Zeni mu ddwaliro okuddayo bagamba mmeka? Mwaga emitwalo ana. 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 Oba oliawo asobola okutereera n'addamu n'akola emirimu gye gy'okusiiga langi nga bwe yakolanga. So mwami Apollo, bulamu buno bukuyisizza butya obw'okuba nti oli waka tokola, omukyala simanyi oba oluusi naye akola, omukyala akola naye abeerawo kayandi ikale yandigezezaako kukola naye kati embeera gye ndimu tasobola genda nandekera abaana kale n'ebintu ebimu kati ogenda ng'eyo mukabuyonjo bawetaaga omuntu akuyambeko. So tulabanga n'omukyala ayina okubanga nga mujjanjabi katugambe kuba kati ggwe oli mu kujjanjabibwa. Amagulu gaamenyeka olwa accident era tulabye nga muli mu byuma n'okusinziira ku x-ray zino zirimu simanyi bakamera esobola ozira naye esobola tosobola unless nga reflection muli mu byuma. Kugulu kuno kwamenyeka emirundi emeka? Kuno kwamenyeka emirundi esatu. Esatu nekuno nekumenyeka mu kisambi ye. Tulabanga obuzibu bw'amaanyi ddala kati abaana batuusosoma abaana tebannaba bonna bakyali bato so kati kutoba na renti nakyakulya na bulwadde amagulu naddala. William twafisizaamu ku mmere. Sokoleete sokoleeteyo ku mmere gye twafisiza tulabe. So omanye ennaku y'eggulo bakosa ggulo twagenze tuyitako mu bantu baffe betuzze nga tukolako mulimu abatannafuna buyambi so ng'ate abamu tebalina na kyakulya twabafunireyo akantu akatonotono buli omu asobole okufuna. Eky'omukisa omulungi nti waliwo akaafisse katukaleete okutuusa bw'okakkirize ssebo wadde katono okakkirize oba oli awo n'abalala kwe banaatandikira okuyambako. So tusuubira nti omuntu yenna w'anaaba asobodde ajja tutuukirira oba okutuukirira tulabe. Sukaali ye yaweddemu. Okay, kano kawunga simanyi abato okubajiriramuko ku kutujiuji awo obuugi banyweko. Ekyomukisa omubi akasente katuweddeko so bye twaguze twabigabye naye twafisizzaamu ako tusaba okakkirize tulindeko tulabe ekinaavaayo bwe tuba tutaddeyo emboozi yaffe eno. Mwami Apollo Silva. Tewali muzeyo. So gwe wenna ali eyo tusaba buyambi. Omukulu Apollo Lutalo Apollo erinnya kwe liri wana nti nalirengedde. Omukulu Lutalo Apollo yeetaaga ku buyambi bwo, yeetaaga okukwatizaako asobole okufunira abantu b'ekyokulya, asobole okufunira
mlandiro dia mubanja sente nyingi obuli awo no bulwadde kubanga gana amaguru gawona waluonze benda byako banji ngamenye sene na damu nakole emirimu jeso ekimwetagisa migo asoke afune balance then ne dwairo lye nyini okuddayo okuddamu ku mulongoso ebyo byo babijjamu ne babirongoso oba ne badiza bampaye mbampe emyaka ena baku emyaka ena bijjamu ye kitegeeza kati kuddayo kukebera bukebezi nakuwa ddagala so oba oli awo omukwatirako munango n'aba oyambye kubanga oyinza okubanga toyambye apolo wabula ng'oyambye abato abali mu kukula beetaaga kitaabwe okubalabirira ya olina kyobadde ogamba abatulaba mpozi nerandi road kyekikulu nerandi road nerandi road by the way abato bangi emyezi mingi singa tumuwaako nasooka kakkanamu oba naddamu ku ssuubi nti wanaabayo ekijja ekirala yogera kamera yiyo nedda mukutwaliza wamu neranda wabi ebyo ebyebyo ebyo oba kati nera mukufunza wamu byebyo abantu gye bali bazenga bayamba ku bantu tukkiriza nti oboolyawo naawe ojja kuyambibwako ojja kuyambibwako ekyo kye tukakasa kubanga waliyo abalina nga aba atoddeko katoddeko n'akukwasizaako naawe obulamu ne bugenda mu maaso tekirina kyekimugjako naawe osobole okuddawo okola emirimu gyo ng'omusajja yenna weyandikoze ekyo weyandibadde weewaawo naffe tuyinza obutakusuubiza kingi naye tomanyi oliba olyawo nga naffe tukoze ekyo nga tukomyewo mu ngeri endala etali eno kuba eno tuzze buzzi gwe gusoose naffe batukubidde kasimu batukubira lubi by the way naye tubadde mu exercise eyo ey'okugenda nga tuddamu okuyita mu bantu baffe ate tebali kumpi nti onaabeera wano onaabeera wali omujja musanga egindi omulala omusanga egindi omulala musanga egindi so nekiba nga kitutwaliddemu kabanga naye weewo so weebale nnyo gwabadde yeekuumidde ku Palwan Extra tukusaba bambi abantu bano betubaleetera mubakwatireko oyinza okuba olabye mwami Apollo nga takutteeko obanga olaba kale waliwo ekizibu ky'olowooza ekinene okusinga ku kino genda mu vidiyo ezo zonna z'olaba ku YouTube okwo ez'emboozi ekaabya kuliko abantu bangi londamu gw'oba olabye asaanidde okuyambibwa kuba emboozi zaabwe tezifaanagana yes ok nsigadde nze Medi na munange William ku kamera tukwatagane olundi atakumira mpeera akuume mweraba oyinayo ku bubaka talina kyayogedde nze byemubuuziza byazzeemu naye talina kyayogedde oyo talina tewaliye kale tewaliwo challenge yolaba esigaddeyo ok kale tweyanziza